Maite muri bulungi nnyo. Njala kulaba ku mwana. Omwana afa baby Shabira. Oh Shabira wali wa. Shabira oh banange. Oh. Mama. Oh Shabira. Uri otya. Ende. Uchanzi jukira. Zodo kwansi jukira. Obukuluma. Ujja kuona. Come here, could Janko have come and go to a simple Kulakana Kuru? Yes, at least concerns of Kusango Charim. Kalituana Kunimiamoko, eh? Okuma Bobo, but ya, where you get there? Yeah, where you get there? I want to have a soak of a woody single Kuruma Dara. Single Kuna Mamma Neno Nene, my beggar, Nemo. Okay. Kali tuvayo katonda ajja kusasira ajja kubona jibujeyo. Amen. Abanafe ono ye baby omuwala Shabira gwe mulabye ko juzi wano. Mbeera yeyo yongera okubembi. Butuufu tewali kyakyuseemu ku yadde n'akatono okuva lwe twasemba okubeera wano. Naye tusobodde okuba nga tukomawo okusinziira ku maanyi gammwe n'obuyambi bwammwe. Sobodo kubanga tukomoto labye mbera te baby wa Shabira jalimu tugenda kwato nyumya muko na bazadde batubulire ku mbera eriwo sofa niwe batuuse dala bino eba byansi nze waso Emmanuel nkola ni Edgar Wycliffe sali sakone team yona tusobodo kubanga tujjako eno okomerawo baby wafe baby Shabira kujjo kulabye mbera mwe bali eranga nokusoro kutuusa obumuyambi bumusobodde okubanga mututuusaako era tongera okubeebaza mwenna buli asobodde okubaako kyatoola okusobola okubaako kyokyusa kulamu bw'omwana ono omuto ali mu bulumi obungi ennyo era ntuusi kakati nkomyo osibyo teno sebo abantu bafeso kwa buli okumanyago amanyanze Abdusalam Sulaiman Semanda aka abasinga bampita Rampa. Rampte, Rampty. Okay. Eh. Icha jacho tu nyonyo leda. Isiwa. Insani soko sanga nati. Karisewa. Insani soko lava. Nendi. Ono yetata wa Shabira. Mama, kuandili zama. Karisewa nani insani soko lava. Mama nyago. Kawele Farida. Okay. Ono yemchala kawele Farida. Kawele. Kawele. Mm. Yes. Kawele. Mama wa Shabira. Banange. Abantu bafe, bampa doba kama mwe. Okubaletira kwa no. Na ye tuandiyagadu soko tubaitize mko kumbira yomura dejarimu iranga nja kutandika na wetato soko tunyonyole muko umwana embeera eri erietia sofa wetu likati embeera yomwana ye yongera kubeera bubi kubatu yali atambula ko okusoka omajira yali atambula muko nikata kyasobola kutambula tachasobola kuva wansi kutambula buli ekyedagiso okukola kubulamu bwo mukikola kati fetu kikola kati fetu chikola kati tasobola tacha sobola kutambula uli womajira yali atambula mukatini ne kati cha sobola kutambula akitegeza nti mbere yongido kubere mbita era mbega kawo twagenze oli wa Dr. Mtiaba ku Nick House na tukebya naga mataji ku musoba na tusindike wa Dr. Morozi ku Shaw House toka shubadugwe nempola ku chaba sawo chino omwana mbera mwali kati yetaga sente meko mukolako omwana oyo twagenze wa Dr. Nyati na tuwa faino na tugamba milioni 2 mu mukaga okumulongosa okuterera milioni za 2 mu mukaga za Uganda alongosebwe nga Dr. Nyagambi Dr. Nyati akuria spinal ward ya Mulago akola mu Kampala Hospital International
akola baliita Kampala Hospital liri Kololo. Okumulaba oyina genda Kampala Hospital nenga yakulya spinal ward emulago ye final. Okay. Yatugambye nabiri mukago okumulongosa omwana. Nyina kyenyisinga okwagala ennyo okubuuza mu kusooka. Miliyoni abiri mukaaga obujjanjabi bwonna buba buweddeyo. Yatugamba nti okumwana yeetaaga kulongoosebwa. Ne tumubuuza ssente mmeka. Natugamba miliyoni abiri mukaaga. Byonna nga kuwedde. Segera. Kubanga n'eddagala kweri akusaamanya n'eddagala kweri aliko kuba bwe yatugamba miliyoni abiri mukaaga. Ffe ne tudda mu nsonda yaffe ne tukaaba amaziga. Kwatina wetugenda zisuswina wetusuubira kugenda kuzijja tusobola kuzijja kubanga tuyitwa era nze nakaaba amaziga ne maama omwana n'akaaba amaziga n'omwana akaaba amaziga tugamba ti tugiye wasere zigenda okulongoosa omwana misikini ya Mungu segera kino nga kika naye kakati awo tukitegede ekyo kya miliyoni abiri mukaaga naye kakati obulumi omuntu musigire ekifaanana obulumi omwana bw'abeeramu omwana ono alumwa amagulu muno bwe muti tasobola kutambula kati alumwa muno amakkati muno nakitegeera kati n'obulwadde obumuluma buli muno bwe muti ate buno obuli wano mu spinal ward bwe muleeta okuluma muno na muno kusiwulira kakati ekifaananyi kyekyo twabagamba luli kye baita MRI eno eripooti yaakyo bagamba ekifaananyi kyajja nga zino embiriizi zino mulimu embiriizi ssatu ze bagenda okugyamu embiriizi ssatu batekemu ebyuma ebyo byonna Dr. Nyati yabikola ki yabitunyonnyola okusinziira ku lipooti eno ya MRI eno yonna balina omugyamu embiriizi ssatu batekemu ez'ebyuma okusobola okutereera embiriizi ssatu kati miliyoni abiri mukaaga yagenda zitematema yagamba alina okubaako ne badokita banga bana abalina omulongoosa muyambako okumulongoosa kati balina okupangisa theatre kuba emulago tewali byuma balina okugula ebyuma ebyo bagenda omuteekamu miliyoni zikumi nabbiri okuva mu America segera kati nagenda okulaba nga era nga miliyoni bintu byonna byambalidde balidde nga zezera miliyoni abiri mukaaga kani ngamba bannaye omwavu wakufa ffe tulabye nnyo wakati embeera omwana gy'alimu ye takyasobola kutambula oluli mwajjira okusooka ng'atambulamu naye katakyasobola kutambula obulwadde bukula buli jjukira nakugamba balina mulongoosa nga tanagenda mu periods balina mulongoosa nga tanabagenda mu periods ze singa ayingira periods kiba kibi abaffe ensonga eno zatujulidde omwana oleeta kulongoosa naye okulongoosebwa kwe alina kulongoosebwa nga tanabagenda mu periods mikono gyange kuligana ne lifestyle twongera obebaza abasobodde okuba nga mutukwatirako singa temubadde mmwe osanga tetwandisobodde kutuusa buyambi bwono naye we muli tusobodde okubaako kye tukola ekyenjawulo manyi musobola okwongera okugattawo ekirala Uganda lifestyle otufunira ku 0 7 5 0 14 8 8 16 oba 0 7 5 0 14 8 8 16 enamba eyo ereeta amannya ga Murshid Segawa gy'okubako osobola okuba nga omanya ensonga ezikwatagana ku mwana ono Shabira tulaba okwasobola okuba naffe kye tukola akatonda ako ke tulinawo tusooka kuŋŋaanya mpola omwana ono afuna obulamu obupya ne famire n'eddamu nefuna obulamu obulala nze Waso Emmanuel nkola ne Diga Wycliffe Sally mubeere bulungi maama njagala omuntu wange omubuulire kati gwe omukyala gw'osobola okumanya obulumi omwana ono gwayitamu gw'obeera n'omwana mbeera ki ebeerawo mu kaseera ng'omujjanjaba ng'omukyala awatali ddagala lisembayo wabula ng'otetenkanya mbeera nsanga obuzibu bw'amaanyi kuba n'okumusitula nga sirina akannyambako kuba kati wuuyo omwana akuze magumba ge mazito antawaanya ate naddala obudde olutuuka akawungeeza akaaba afuna peyini nyingi obudde kasita buwungeera naddala mu magulu muno mu joyinti munomuno n'omugongo guno peyini ye esinga kujja kawungeezi ejja nnyo akawungeezi
joints zimuluma ndaloma mu maguru omo ne muno obulumi bujja nya kaungezi nakaba ate mu budde bwekiro obudde bwekiro anti olweggulo kasabutandika kati kitegeze kiro kyonno sula kutebuuche nsula kutebuuche ebisera ebisinga nsula kutebuuche obudde olungera nga maguru gamuluma omugongo gumuluma ate kati pain killer gwe yali amira yaggwawo sente ze tutaina mama ngora bino obulumi bo kibinyo kino kakati pain killer bwaba amumira afuna okenja wulo Na tambula. Afuna na appetite eri emmere waba mira zimpika afuna na appetite eri emmere kitalinga katwe nsembi okumanya ngoma nti pain killer za kugwako just wa kumanya pain killer zino za gwaodi amazenga na kumeka ngatamira kudabara amaze banga dene ngatazimira amaze banga dene ngatazimira masinzira ku pain killer weza kugwerawo kitute miezi esatu miezi esatu ngalekana kwa sura akaba tena nipe na kwa sura akaba ngatufina ya za pain killer kwa pain killer bamusera mitwali 5 omuka 7 kati emitwali 5 omuka 7 ze pain killer za mira bulidi buli mwezi ekigeza budget yo buli mwezi ino kubako emitwalo 5 omuka 7 ngaza kugula buguzi mwana dagali muweweza ako just kuweweza ko buweza ngabitulindi ibira ngabitulindi ebiddako kati kitegeza pain killer webera wasoro kumama ngambi alia alia asoro funa peta iteri mmeri ali nechirala twa mutute ku Kampala hospital kulaba dr Nyati jukira bamu pima ne bamu pima buli chimu IT weight na buli chimu kitegera kati bagenze dr era tugambi tukusinzira ku weight ne IT emyaka jaina okay tejiba jiba tejikwatagana ayi no kulia katate dipaine kira ekola okubulumi nokumuwa appetite okulia emmere asobola okufuna kuki ku mubiri kati soka ya mazee miezi 3 tamira paine kira kiba kitegeza no kulia kubadde kutono nnyo okay kakati mulabi wango mulunji wa lifestyle embera yeno mu kitegedde nti omwana miezi 3 tamira paine killers atenga zizino tambuzo bulambwe mbadde nsaba mama abalabi bafe abayogana na lifestyle kubuyambi basobode okutuwa mbadde nsaba tubatere ku ono pain killer za miezi ebiri sebe to yansa sebe kasokenda biwano mbere eriwo kati mchala Farida so. Ne mwami Abdu zino jino jili mtoro 12 tuyanza oja ku kugula ko pain killers tuyanza nyo sebo tuyanza nyo za miezi ebiri at least kaso ro kugiranga ngana abantu tugeza kubanga tulaba ngide tuso kufuna tuyanza nyo basebo our lifestyle our Ugandan lifestyle twebaza nyo abantu bafe bonna abantu bafe abalai bafa barunji munsi yona beba sobodo kubanga bakunganya obuyambi bo mzee banange tweyanziza nnyo tweyanzege temujja ngo oko okay. Mukadiwe mutwe temukadi wanga mikono jikola banange neyanziza nnyo ne muyongera okunkwatizaako okay. Wamu ne mama w'omwana omwana nasobola okutambula nenga dokita yeye atugambye omwana baba mulongosa ajja kuterera kati goli mukyala osobola okumanya ensonga ezikwatagana ne bya periods omwana ono abula yo banga ki okusinzira ku report yaba soni miyaka je agene musonga kati sisi tsabula kumaya mukama gundi zeze ziri mu bibiri kubanga kati abantu ogenda mu nsonga kisinzira oba katonda bwe yakutonda muri walu abagenda nga 13 15 osanga no 15 nga tagenda nga period kitegera kati no wameka wa miyaka mikaka wa miyaka 14 kitegeza ana atera esawa yo naja agenda period Okay. Atenga bweyega ta ensongezo wezega ta munne buli obulumi bwaino lwo kubanga buli ku mugongo kuno pain ejja kuba ya amanyi kuba ne wetuba tugenda periods tufuna obulumi kati obulumi oba ensonga lwaki batugamba muno twango omulongo osanga tanagenda periods aleke okay. Gatta bulumi buli ne buno ekitegeeza tufuna okay abasawo kagabali bageza gendera aleme kudabula pain tufuna so kitegeeza chukati okay omulabi wafe omuchala inali eyo omuchala onchalo gedeke cha periods mushimanyi ntiye bizinga omwezi kasita kutuuka peini ebawo kati
okulongosebwa kuno kikusabye okubeerawo mu bwangu double pain olumba period zino mekwe gatate mu bulumi obunaabeerawo mu kaseera ako kati awotutegedde oko bebe njagala osooka obuuze abantu abantu basaba obuyambi munnange saba kubuyambi banyambe nange nsobole okutambulako ng'abaana abalala kinsanyusizza nnyo nti nange munyambyeko obeebaze nako abasobodde okuba nga bakutoolera kasente n'okufunira ku kyokulyabeebazira maama ne bataata tweyanziza tuwa ku ssente tweyanza tweyanze n'ebyokulya byawo tulina kubifuna tweyanza bagambe alla abaddizeewo Mama Katonda abaddizeewo we mujje. Katonge naffe tusabe olwambu ojja kutereera teweeraliikirira munnange. Manyi olumwa. Yono omuwala Shabira mumulaba embeera. Tasobola kutambula talina kyayinza kukola mbulamu bwe. Obulumi bungi abadde alina kutuula P7 buli kimu kimutuddeko. Yono embeera ya bulumi ddala. Famire eno yali nsanyufu gy'olaba naye buli kimu kyaggwawo. Tata mpozo wa waliokula mlimu chii ogwayo naonika? Nali driver. Okay. Bosi wange nanzi jaka kamato kake nali mvuga. Wakupa sende za agenda kumuwa anoyo. Ngatasola kuwa yo sende wa bosi. Ngomana mwadde. Ngotasobula. Chino mzungu achita conflicting of. Ngatasola kuwa yo sende. Katu kusinzia na yato msaje na ya gula moroka yo kumuletea chini. Sende. Kumuletea sende. Katina ina haji nzi jako. Nemba ngatisha hako. Siga manti ya limu kuwa yo sende. Na ye. Embeera y'okujjanjaba omwana kati tubadde mu kisiibo kyetulimu obadde osiiba era siryangamu yadde olunaku nze ndi musajja musiraamu nina okusiiba era nsiibidde ddala tusiibye ffenna Hajat ku mbeera ya korona eno gye tulimu n'obwavu obugenda mu maaso ebyokulya obadde okola otya bwentyo survivinga ab'emikwano Noba kupira amasimu akuwadde akawunga n'akuwa kwatibwako ekisa n'akuleetera ate kati engeri gye tuli musweerawo okubira omuntu nga musiraamu naddala abasiraamu abakitegeera okusiba musiibidde tuba tulina okusiiba so mu mbeera yonna basobodde okuba nga basiiba cause n'okusaba kuyambako ebirala n'ebisobola okuba nga bigenda mu maaso mwenna mikono gyaffe mu nsi yonna mu bwetoowaze obungi mbeebaziza nnyo mwebale nnyo kye musobodde tukolerawo bambi abantu bo bemulaba basobodde okubanga basondera sofa wano wetuli medication gye mulabye yakapenikirirako then n'emmere eri wali mmotoka tugenda kwa tujifuna tweyanziza nnyo tweyanzege emmere nevudde mu nsi yonna tweyanziza nnyo bannaffe abalabi baffe aba Uganda lifestyle tweyanziza nnyo tweyanzege akamere tukafunye sereza penikira bazituwadde Never ne mwongere tula mwongere bannangu tulabirira mwongere bannangu tubererawo omwana nasobola okutambula mukama Katonda jabba sasulamu birungi byerere inshallah taala nga bwe tugenda maama wangambo oyina okubaana abalala oyina abaana bameka abalala nina abaana babiri kati owamu be basatu oyina abaana babiri n'omu be basatu omwaliwa young boy wala uyo yali kusomera last time omulala wali amanya go gwani kaziwa Abdul Shahid okay osoma kibina ki P5 mbadde nsaba kulwa muganda wo abantu obasaba obuyambi basobola kubanga mune sister amujanja baterere munange nanaye basaba obuyambi kubanange njagala sister wange Abere nga atambula nga abaana abalala. Sirikawo munnange. Weba sisita wange nga tatambula abeera siwira bulungi. Sirikawo munnange. Sirikawo. Sista Katonda ajja kumuyamba. Awulidde. Ye n'embeera abaana bano gye bawangaliramu nti muto w'omwana embeera gy'alimu yeeyo. Kibi nnyo okubanga muganda we omukulu ali mu mbeera gy'alimu. Kibi. Bebe, kiwulikika kitya? Okubanga olaba sisita wulekanawo nga tasobola kutambula. Kiwulikika bubi. Okay.
Sister bajja muyamba. Okay. Mama. Bera mugumu. Kana jja kutuyamba. Alhamdulillah. Katugenda tufune ebyokulya byamwe. Abantu bebasobola kuba abaweereza. Tweyanzanye tweyanzeege. Namwe tubeebaza aba Ugandan lifestyle okutuusa obubaka waffe. Abantu bebasobola okutumanya wa gye tuli. Okay. N'embeera gye tulimu. Singa tebabadde mmwe, abantu tebalitegedde ki kye tuli. Kwenye mkatono. Mulenzi. Nji. Ate gwe okusoma kutambula kutya? Kutambula bubi era tetulina sente. Sente zonna ze babeera bafunye. Tuzimalira ku sister waffe okusobola okubeera mu bulamu obulungi. Okay. Nekiwunzika nga nammwe ate abandibadde ku ssomero mukoseddwa lwa sister. Nyongera osaba abantu beegayirire. Naye mbasaba mutuwe kasente mukama ajja kubaddizaawo we mujje. Okay. Tubanga sister waffe tali bulungi. Embeera eri bwe batyo. Tobulwadde bwatuyingirira. Tusobola kujjanjaba sister waffe. Nga tera tulina omujjanjaba asobola okubeera ng'atambula nga bannaabwe. Atweyanziza. Okay. Ye pain omuto gy'ayitaamu nawe gy'osobola okwerabirako n'amaaso go nti kitabula obwongo okubeera nga bikaseera kuba ku liiso ku mwannyina ndaddala ku myaka gino emito tekisobola kumva mu bwongo kyaffecting eddala obulamu bwe bwonna kusoma engineer bwe kimu kiba kigenda kwonooneka n'obulamu bwennyini. Sister. Yongera osaba abantu obuyambi. Tusooka okwebaza. Abatuwadde ku sente naye ng'era leetaaga sente nnyingi naye tubadde tusaba k'olina kwonna otuweeyo mukama ajja kuddizaawo. Kale abantu bajja kuleeta insha Allah. Yenu fami kale katulabenge gye tubatuusa kati emmere gye musobodde okuba nga mutuwa. Obuwunga, omuceere, ebijanjaalo, sukaali, ettooke, gabadde maanyi gammwe. Sisobola kulekera obbebaza. Mukoze omulimu munene nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala nnyo, munange, mwami Abdu. Abantu bafuba ku lifestyle. Bannange, tweyanziza bannange, tweyanzeege. Tweyanzeege nti mujjanga okwo. Bangambye nti kabasooka bakufunira ebyokulya. Amiina. Byogira olya. Amiina. Katulabe ekirala. Obudde buno okuwa kamere muganda wange. Bannange tweyanzeege bannange. Mama, Farida. Tweyanzeege, barakallahu fiku. Mutubeereddewo, tumujjanga okwo, Allah baddizeewo. Omulabi wa Uganda lifestyle mwebale nnyo tuongera obbebaza olw'ebyokulya bino byemusofunidde famire eno mukoze ekyamaanyi nnyo Shabira. Ebyokulya byebakuleetedde bye byabantu baffe neyanza nnyo neyanzeeka okutuleetera ebyokulya kubanga si kyangu ku ssaawa zino ze tulimu. Okay. Tweyanza nnyo taata. Abantu baffe bye basobodde okufunayo ne bagamba ogira otambulira kaawo. Bannange tweyanziza nnyo tweyanzeege okusinziira ku mbeera eno gye tulimu eya coronavirus. Munne omuntu bw'akusuulirira omukono bw'ati akuyambye nnyo. Nja kutwalizaako bannange abantu bange nga balya. Okay. Neyanziza nnyo neyanzeege temujjanga okwo. Baby boy. Ebyo abantu baffe bye byokulya byosobodde okufunirayo abantu. Tweyanza nnyo tweyanzeege mukama abaddizeewo kuba mwene embeera gye tulimu tosobola kuwa muntu we batyo. Okay. Naye tweyanziza. Maama, kaakati njagala ku nsonga y'omulimu. Yes. Namanyako nti walina omulimu. Nalina omulimu. Wali okola mulimu ki? Nali nkolera mu wino. Nsala ndipota.
Abatwanya nyina bawulira bulungi. Nali nkolera muwino ne sente capital inaina yanzigwako olwo mwana sente nenzijja ku mwana okukola ne kusaanawo. Nwali osala andibota. Nali nsala andibota. Capital inaina gwawo. Okay. Kubanga mwana janga sente zijjanja bo mwana. Atenga ne tatu omulimo gwagwawo. Okay. Ati sola kula mwana ngali mu mbeere eyo. Nenge ne ntula butuuze era ne tata neno mukwatizaako. Kati abantu baffe bano abokulefutira balina omutima omulungi era bagabye. Omuntu omu ayinza okwebuuza nti maama ono yeetaaga sente mmeka bizinesi ye ndiboota okuddamu okukola. Roughly kakadde kuba nina n'okupangisa w'enkolera. Abantu sooka batemere mulungi weetaaga kakadde ka sente ku mpulidde yogera. Kagenda kukola kinaki? Endiboota ya 25,000 n'okurentingako. Endiboota ya 25,000 at least ntandike n'emyezi ebiri. Endiboota ya 25,000 ne rent wa 25,000. Rent wa 25,000. Ebyo wabayo muzira kisa kuba bantu baffe bantu balungi nnyo ababisobodde okuli providingira obuddamu n'okola mba nsobola okuddamu n'enkola n'ofuna akasente akasente akayamba abaana abasoma ne basobola okusoma nono kenyini tubeera nga tumujjanjaba kati omuntu waffe musabe akakadde ako nyina omuntu wange gwe mmanyi asooka kutoolera okusooka nebaza aba Ugandan lifestyle abasobodde otutuukako okututuuka wano tusobola kusaba obuyambi bannayuganda abali eyo era tubeebaza ne betufunye tubeeza bazannyo naye nze kati okukola kwange kwasaanawo saba kakadde ako mu mbeera nesoboka munnayuganda ali eyo wekikwatako oba ne gwekikutteko nze nsaba buyambi njagala nziremu okukola kuba bizinensi yange yasaanawo olw'omwana osobola okubanga obeezabeezaawo okubeezaawo omwana ono mpolampola Esonga yeyo mchalo ono cause ya wabanga inawo ku sente no mwana basoro kufuna ku ebisokerwako ngo okuli obulungi ne abano ne basoro kufuna ebyo kusoma nebirala tata yes sir go wali driver yes sir nando ngaba ngonyonyodo muri mugwagwao bwe baya ine motoka ye bwa bereyo nga ina motoka yo kuvuga yonna njaniriza muganda ku permit yange ri valid gwa ko 2022 era ko eri njina kakati njagala kubuuza ekibuuzo yes, njagala onkubire mu torch yes, combination embeera ebaddewo eya coronavirus ono gwe tulimu embeera ekyuse etya gy'oli because ebintu bingi bikyuse nnyo ebintu byo binsobedde okusinziira omwagira first time okujja nali nsobola okugendako mu town nenjiyayo omutwalo ebiri etaano abantu bangezi bali Nika tukusinzira ku mbeera gye mbeeramu eno, nze mbeera busaabala. Sisobola kutambula ne ngenda mu kibuga. Ati na mu kibuga era batukwata. Soka tusobola kuyina kubeera wano. N'omuntu yandisobodde okuweereza akawunga, n'asobola okukakuwa n'ogenda n'akakuwa, tasobola kakuwa olw'ensonga tasina bakakuleetera. Tewali ntambula. Kati ffenna mbadde embeera iyo nga nzibu ddala ddala ddala. Embeera nzibu walidde. Era mu kisiibo kino alhamdulillah. Nasibulukira ku mazzi ningamba alhamdulillah allajja kunsaasira nensibukira ku mazzi nensaba katonda ekiro kyona nensula nga nsaba ne allah nyanukudde ne bandeesera ebyokulya allah ansasuddeambo okusiiba kwe nasibulukira ku mazzi ge nasibulukirako allah ansasuddemu bino eduwa yange ze nasaba owena kyoŋŋambyeko nti maama yakuba pressure pressure yamukuba aina lisitegere nti pressure yenga awozo mtogo nno ma mugonga bishi bichi ne tugenda mu dwali otwatu alo mwana ono mudwali ne bamupima ogenda mupima nga pressure eri mu 19 mu ya mama ngeri 19 mu 8 okuva olwo uyajja wano ne mukubira ddala osajjo ne tugenda mu dwali lo katulwa lero akedde mu dwali lo ne bamuwa eddagala lyo lyo tonyo mama Yes, pressure chichi, wachi pressure kubye? Chiva kwela likia kwa mwana ndoza na ye. Kwa dokita mwenye nyo, nedanga mba kati ulo pressure, yo pressure ze. Nino kubela kudagala, ila ntade kudagala. Dagali liruwa? Dagali, nabampa deyori ya mwezi gumo, idala teriri yo bangambi endigule. Bangambi endigule, dino teriri yo kwa lina kubali ya mirundi ebiri, dino liitali yo bampa deko liya mwundi gumuli ya mwezi. Weguna guwa kwa nganzila yunga none idala na hili nino degulila. Biasente mikeri? Kubanga kati anti nkomye unga sina sente era sitawanye genda kuki sina bagenda kubuuza lya sente mmeka so awolwembeera yokwelalikirira maama w'omwana ne yafunye obulwadde pressure zimukuba
Alubu liwa tunwa kumwana wengu mwana ula mbu sana u. Na ye, katugeno kwenye ngapu, nga efekti yomu la domu, itadeko mama, nita tunageno kula nga nepresha zimu kuba, familia nange guwao, uwa mwade. Nisaba wana Uganda jemuri, biasolo kuba kwa chotu kulela, yamba familia eno. Dokta ya mkansoli ngoyo, na mugamba katundu mwana ya mkua, kuchobu kwa la shiriba chitichirichi mchoka, kwete ka free. Okay. Hade kitasovuka. Tugataswa kuchigumikiza kula bavulume mwana wangu. Kuchigumikiza kwa mwana, ino mostula, pressure yo, mwalu mwa, ulira bubi, osege. Katema kwa gatuba dena shakulia, kati mtuwali debulonjo, mwana mwade, inga pressure ina mkuma. Nange, olu embeira nganzo, mtima gundi yenu, waguru wegutu. Nga gundi, tuja uishi mune ngambo wani na pressure. Nenze ngeri jenzi luka duka mko misindo, ule sande. Nishi nyambo kubanga, pressure ndoza uwenji wanira. Nenge ilasi uruonji. Oh, ngera musaba kuya kugama mama. Sir. Oina kubera mugumu? Sir. Kubera mukakamu. Sir. Mumbiro nesoboka. Kubate gobono lwala. Kare nagenda kuyamba basigadde. Nja kucheteka mu. Geza ako nyo ofuna kukiriza mugwe. Nti ate gwe bulamu. Bano bono kuma kwawe bagumira kugwe. Sir. Abakuzimba tugama nti mchala kubera injini maka. Sir. Nkusaba nkwegalide ku bantu ne ku program bwabana. Ese. Omwana rona kulanga nawo kawa. Atajja kubuga. Ese. Ata. Ese. Ah, o saazi no bujanja bili milioni ya 2 mukaka. Ese. Na mukusoka wangamba ko kucha milioni 3. Chali kitya. Kakati kya milioni 3 cyo zwabagamba. Chali enti. Omwana we bamalo kusuba okumulongosa mugwa mukago mahogwedde olw'ekifaananyi kye bayita MRI kiri nga kikulemesezza olwa ssente nnyingi ne batusuubiza nti abazungu balina okudda mu February w'omwaka guno kati ezo milioni 3 kino ze twali tugambye zaali za kugula ku bintu bikozesebwa ku mwana yali kampu y'abazungu abava mu America nga bagenda mulongoosa naye nga zo milioni 3 ze batusaba za kugula bintu byakujjanjaba ddagala biki kula kino obw'ekiti ze baali batusabye kati uwa coronavirus okujja nefuna muzira kiseya ngamba kubanza omwana yositula buli muntu yenna mmunyonyola nti bane n'omwana omulwadde n'omwana omulwadde bangamba atotawaana gendo noonyasa obula okulongoosa omwana we mu Uganda abazungu nabo balina problems zaabwe kati saawa zino we twogerera bebasinga n'obulwadde obungi kati abasawo abo tebasobola kujja kukola charity mu ki mu Africa kati nabo bali ku mbeera bandi nabo betereza kati we nafunira chance ne bandagira ku Dr. Mutyaba Dr. Mutyaba namuvaako ne nansindike wa Dr. Morozi ku Swahusi Dr. Morozi nansindike wa Dr. Nyati Dr. Nyati we natukayo okumulaba babo naba doctor kubalaba sente yakwa of course consultation fee aha bawo kati yabwe na Dr. Nyati yeshi ya sawo chimu najja esimu ye nandage ebyuma ebayina okuteeka omwana muki muno mumbirizi bayina omujama mbirizi satu batekemu ebyuma nabindaga ku simu nangamba omwana tewaliwo kirala kyonna wabula kumulongoosa bulongoosa nangamba omwana tusobola omulongoosa ze mulaga ku sente tuno milioni 15 na ye milioni 15 ne mulaga tewali ki tewali ebyuma bisobola kulongoosa mwana oyo ne bangamba bayina ku ayina kwatagana ba dokita banne ba pangise theater oba ensambia oba ekibuli oba international basobola kulongoseza yo mwana oyo na ngamba milioni 2 mukaga olokuwa nti tewali byuma byetagisa mulago zani bade 15 zani bade 15 mulago ne kati tuna kubaina kupangisa private hospital ne balongoseza yo mwana oyo bwebuka 2 mukaga bwebuka 2 mukaga na abo tematema 12 bugula bikozi byuma bimugendamo byuma bimugendamo ebyuma bigenda mwana obusigado kugwa ko basawo bane nabiki we bale nyo zimyo nabiri mukaga yeso ensonga yeyo banafe akinyonyi de bulungi nyo milioni nabiri mukaga zezeta giso kujanja ba omwana okumulongosa aterere tongera okusaba era mfukamide gobe na woli asobola okulaba atuka ko tuyambe ezadde lino tuyambe omwana okulumi bwali mu zali bwana okumpi zembulaba yes naye ali bubi nyo nga bw'okiwulira nyo nyongera okubibaza abawaddeyo kye muwaddeyo ne mbafunira ekyokulya kwa kikulu nnyo mu kaseera kano ke tulimu ashabira nsaba nkusibule nga bwe tugezaako okuyiya tusobola okuba nga tutuusa obuyambi obulala.
sibula abantu bange yansanya toyanzisa abatulaba mwena mwebale kutwa obuyambi emujjango oko kama abaddizeewo kangene nja kukomawo inshaallah kale kakati mama sibula abantu toyanzanya toyanzisa abatulaba okusinga nebaza Ugandan lifestyle yasobola okututuukako wano n'abantu ne basobola okutulaba kubanga sengate mbadde mmwe abali eyo bonna bonna tebaali tulabye wabula tweyanziza obuyambi bwammwe bututuuseeko twebaza ala abaddizeewo era obuyambi tukyabwetaaga kuba sente ze basaba zikyali nnyingi obuyambi tukyabwetaaga nkulekera ekigambo kimu nsabobere mugumu esewo bano bonna bajja kuguma ng'oli mugumu esewo amiina muzeyi tusabire esalemu ennaku zino ensinzibu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ميكونو جانكو يغانا لايف ستايل تونغيرو بيبازا abasobodde okubanga mutukwatirako singa temubadde mwe osanga aletwanu sobede kutusa buyambi bino naye we muri tusobede kuba ko kitukole kyenjawulo manyi musokongera okugatta we kirala Uganda Life Cell tufunira ku 0 musanvu 5 0 14 chinana 8 10 mukaga oba 0 750 14 88 16 enamba eyo erita manyaga Murshid Segawa jokubako osoro kubanga omanye ensonga ezikwatagana ku mwana ono Shabira tulawo kwasoka kubina nafe tetukola akatona oketuinawo tusoka kunganya mpola mpola omwana nafuna obulamu obupya ne family ne damu nefuna obulamu obulala nze wa Emmanuel nkola ne Diga Wycliffe Sali mubere bulungi.